Amanya n'eddoboozi mpitibwa Nnaalongo Donzera, abasinga gwe mumanyi nga Kawoomera, Maama Muzungu. Ntuuse okulamusa kwange konna eri Abannayuganda bonna abali e Uganda n'abali ebweru w'eggwanga nti mugamba ki era mwebale byonna gye mutuusaako engalo. Naffe gye tuli tukola mpola mpola, zikaazanya ziwambaza. Naye olwaleero njagala buli muntu alaba vidiyo yange eno asobole okugitambuza esobole okuba nga etuuka mu kifo ekituufu ew'omukulembeze w'eggwanga. Njagala vidiyo eno etuuke ew'omukulembeze w'eggwanga Yoweri Kaguta Museveni, etuuke ku bamemba ba paaliyamenti bonna abatuteeseza, etuuke ku pulezidenti waffe Bobi Wine Kyagulanyi atutwala. Please nsaba musharinge vidiyo eno mwenna abawagizi ba Nnaalongo Donzera. Anti kakalamu kalaba keeko ke ka people power, nti ze mumanyi ndi wa people power. Naye ng'omulanga gwenkubye sigugenda kuba gwa people power yokka, gugenda kuba gwa buli omu. Olwaleero ngenda kuba nga njogera ku mulamwa, mpozi n'ekirala nsinziira wano ku ssaza ly'e California, abandi gye mumanyi nga Los Angeles mu Hollywood, gye nsinziira okukola vidiyo eno. Naye ng'omulamwa ogundeese olwaleero ngenda kwogera, nja kusaba gavumenti nti ffe bankuba kyeyo abali agadde okudda ewaka tunyigiriziddwamu mu ssente eziri okutusabibwa ku mawoteeri, kubanga ebbanga lingi nga bwe muzze mulaba Bannayuganda bannange mwenna abali ebweru, abantu bamaze almost emyezi katugenda mu 5 tewali muntu akola, kawabe wano e Bulaaya tewali muntu akola, naye nga twali agadde tuddeeka naye nga tetusobola kukola ki kubeera nga tusasula hotels ze baateekawo ng'eza quarantine. Era omulamu ogundeese olwaleero njagala kusaba mukulembeze w'eggwanga Yoweri Kaguta Museveni ne ba member of parliament abatukiikirira, kubeera wadde tuli Bulaaya era still mukyatukiikirira kuba tusigala tuli Bannayuganda. Tusaba mutuusize ensonga yaffe ey'okuba nti wano ku Bulaaya tugenda okujja e Uganda baba bamaze okutukebera. Essaawa eno tokyalinnya nnyonyi nga tolina results za COVID-19 era tebakukkiriza na kugirinnya unless olina results ezimaze ennaku 4 oba ekinene ennyo 7. Tusaba gavumenti etuggirewo ekintu kya quarantine buli muntu alina results eza COVID-19, kuba tuva eno nga batukebedde. Kitunyigirizaamu nti bantu bangi tutya okuddeeka kubanga tetulina ssente zigenda kusasula mawoteeri. Si nze nzekka ne baganda bange bangi nnyo abali mu mawanga okugeza ag'Abawarabu, abali mu Europe tebasobola kutambula essaawa eno kubanga tebalina ssente zisasula mawoteeri ga quarantine, amawoteeri ga bbeeyi nnyo, whereby nti eno tubadde already tusasula rent, tubadde baatuwummuza dda ku mirimu tetukola, kati bw'otuuka e Uganda ne bakusaba $, kangeze 1500 mu woteeri gye baba bakutaddemu, olina okulya, olina okwebaka, olina okukola buli kimu ng'era omuntu ate olina okusurvivinga mu mbeera yonna, kitukalubirizaamu. Tusaba gavumenti eteekewo omutemwa nti omuntu yenna, Omunnayuganda yenna azze ne results eza COVID-19 nga ziri recent, nga ziri current, batuleke tugende mu famire zaffe zisobole okuba nga zitwakomodatinga. Essaawa eno twali agadde okuddeeka kuba tulina famire zisobola okutuyamba okutwakomodatinga, naye nga tetusobola, mutugaana okugendayo nti mwagala tubeere nga tukola ki, nga tubeera mu quarantine. Nandirowoozezza nti okukebera okuvudde kangeze mu nsi ya America, oba okukebera okuvudde mu nsi y'e Bungereza, oba okukeberebwa okuvudde mu nsi zonna ez'Obuwarabu, kuba kuli legit nti ennyonyi airline wekkiririza
results ezo naawe ebbanga lyomala mu flight let us sentino ebadde 12 hours ebadde 8 hours within that time frame I believe nti osobola okubanga ezo ennyonyi zitekinze extra measures okulaba nti nno ennyonyi eyo nnyonjo era tasobola kusiiga bulwadde kubanga obuleeta mu Uganda. Tutunuulire ekiri e Tanzania neighbor waffe oyo baasalawo nti bo tebaggalawo ate ne basalawo nti abannansi baabwe basigale nga bakola. Neffe ngaffe Abannayuganda tunyigiriziddwa gye tuli mu kunyigirizibwa. Abangi twali twagula tiketi nga twagala kuddaka kuba Uganda tulinayo bizinesi ez'enjawulo ze tuddukanya tuinvestingayo ssente nnyingi nnyo ze tulina okutambuza naye byonna byesiba not because ntino tetusobola kujja naye kisaawe kiggale. On top of that ekisaawe twaligumikiriza nti no kikkiriza abannansi okuyingira naye ssente za quarantine zino zitunyigiriza nnyo tetusobola ku affordinga nnaku ezo ze batuteeka mu quarantine ennaku 14. Tusaba omukulembeze at least atoole ku nnaku batoole ku nnaku at least zisigale ennaku 3 oba 2 oba 7 kale ekinene nnyo ku muntu azze ne results. Nze ndi wano mu Los Angeles nsuubira nti ku America wano wendi tebasobola kumpa results nfu. Let us say nti bwe mba ngenda ku nnyonyi nfune results eziri 24 hours nga within the time ey'okuboardinga. Bwe mba ntuuse ne results ezo ziba ntuufu nga ne airline ezikonfaminze bannange mutuleke tusobole okuyingira mu nsi nga temwaliwo kunyigirizibwa tugende eri famire zaffe kuba basobola otubeereramu ate basobola okutulabirira with just a little cost ze tuba tusobola. Naye bantu bangi bakyagaanye okuva e Bulaaya gye bali contracts zaabwe zaggwako batya okuba karantinga because okukarantinga omuntu kuli more expensive because mukikola on our costs. Singa government yateekawo nti tutaddewo nti National Theatre mwe tutadde obutanda okukarantinga kwa bwereere kyalibadde kiri okay. Naye ate temutuwadde that okubeera nga mutukwasaganyako ate nga mukimanyi bulungi nyene Bulaaya naffe tubadde tetukyakola tubadde mayumba tetukyakola okuva mu March abaana batudde. We as other people tusobola okubanga tulina avenues ze tujja mu ssente kuba ffe tuli bantu bakulu naye mulimu omwana ng'abadde mu kiyumba kya Muwarabu asasulwa $50 buli mwezi asasulwa $60,000 tagenda kusobola quarantine ya $2,000 tagenda kusobola quarantine ya nnaku 14 ya $5,000 tagenda kuzisobola. They cannot afford it. There are people abasobola okuzaffordinga and there are people abatasobola kolaki kuzaffordinga. So tusaba government etukendeerezeemu mu nnyigiriza gye muli okutunyigirizaamu ife abantu abalina amaloboozi aba bamanyikiddwa okugeza nga nze Nalongo Donzera. I'm an activist, I'm a voice to the voiceless, I'm a mother. Ntunuulira abaana bangi nnyo abazze nga bantukira nga bangamba Doni mwe musobola okutuusayo eddoboozi lyaffe mutuyambe basobole okubeera nga batuyambako okubeera nga tuyingira e Uganda. Ne quarantine eno ssente tetuzisobola. Tusaba gavumenti oba ba member of parliament be twalonda mwekubirize ku musaala gwe mufuna mutugireko akasente katono nnyo for this time frame ya quarantine mukatuwe tusobole okubeera nga mukasasulira abaana nti bano be bagenda okubeera mu quarantine for this period of time tugenda kubalabirira kubanga nakyo kisoboka. Gavumenti bweba tesobola kutuleka ne tuyingira with valid papers with valid results eza COVID-19 then mugulewo airport tulabe solution endala kubanga we believe nti nno e Bulaaya gye tuva they take more measures okusinga e Uganda. Ebyuma ebikebera omuntu kakibenga kizzaamu mutima kikebera bwongo kikebera ki byonna ow'ekitiibwa bisibuka wano ku Bulaaya bisibuka Sweden bisibuka ku America bisibuka Dubai bisibuka mu nsi ez'enjawulo era bwe olwala omutima e Uganda bakugamba omulwadde omutima oyo bamutwale e India. Reason lwaki bakutwala e India because ye wali ebyuma n'abakugu abategeera. Sisuubira nti waliyo omukugu asobola okuteeka omunna Uganda ku nnyonyi nga tamuwadde results ntuufu ne bamukkiriza boardinge
kubanga they can lose their licenses, they can lose their flight jobs, bintu bingi nnyo. So tusaba gavumenti n'obuwombeefu etukwatiremu ku kintu eky'okutuleka tuyingire mu ggwanga lyaffe Uganda, tweyagaliremu bwe tuba nga tulina valid papers eziraga nti no tuli free from COVID-19. Abakulembeze baffe okugeza nga Muhammad Nsereko mugezezaako okutulwanirira. Nzagala video eno etuke ku bakulembeze abalala. Muhammad Segirinya, I saw you, our councillor, honorable to be, ng'oyogera ku same issue nti batuleke tuyingire mu ggwanga. Frank Gashumba, Mama Fina, muveeyo mulwanirira abantu bano. People cannot afford a sente za quarantine ez'amahoteri. It is too much money for the people abali okukola esente ezakwebezaawo obwebeza ku byeyo, okugeza bakadama, okugeza abaana abali mu security, okugeza abaana abali mu taxi, okugeza abakazi abali mu kweyiya. Tebasobola ku affordinga sente za quarantine ez'amahotels ge mwasalawo babeeremu. They cannot. Ebyo bisobolwa abantu balinamu ngaffe ba Donzera ngera bwe mundaba kati nga bwe mundaba ekintu ndowooza mukiraba. Yes, this is the people power boss. Bampita people power boss. Kati ate erinnya ngenda likyusamu naye temutya okitegeera. So tusaba gavumenti etukwatireko ekyuse mu nkola. Omuntu azze ne valid results za COVID-19 bamuleke ayingire agende bugenzi makage. If at all musobola okwamendinga ekintu kino ne kikyukamu ne mugamba muno twagala results nga za 48 hours. 48 hours omuntu amala ku nnyonyi 24 hours ekinene nnyo. Omuntu amala ku nnyonyi 12 hours, 8 hours, 6 hours. It depends where you are coming from. Mwamendinga ete ennyonyi eziva America twagala 48 hours results. Muganti abave Europe twagala 12 hours. Abave Dubai twagala 8 hours. Abave Juba twagala bweki ne bweki. Naye bagana mange abatufuga tunyigirizwamu omukulembeze w'eggwanga waffe ow'ekitiibwa yo President Yoweri Museveni nkuwa ekitiibwa kubanga essaawa eno gw'ofuga. Naye nga 2020 ng'era bw'okimanyi tuleeta omwana omutenvuumulo Bobi Wine, Honorable Kyaliko Kyagulanyi owaffe yajja ngera ffe aba people power. Naye ate munnange engeri gye tukuwa ekitiibwa nti okyatufuga essaawa eno twagala otuyambe otunule mu kizibu kino mukyuseemu. Ono mukyala akola ku bya health ye Acheng oba ye Acheng, yes, mukyuseemu mutukkirize tuyingire mu ggwanga. Muguleo airport mutukirize tuyingire mu ggwanga with the validity of the results eza COVID-19. Omuntu yenna ku nnyonyi essaawa eno kati ffe ne bw'oba ova wano Los Angeles ogenda Boston basooka kuteeka mu quarantine unless ng'olina results ez'omusaayi. Sigenda kwogera bingi nnyo, njagala kubeera brief mu kyo. Nsaba abantu mwena bekikwatako asobola okutambuza video eno mu groups, ng'osobola okutambuza video eno, just come to my YouTube channel okwate video eno, gifollowing, share the link, mubeere nga tusobola okubeera nga the voice to the voiceless. Nsaba n'abantu abasobola okuba nga muli mu diaspora ng'osobola okutwala eddoboozi lyo n'okola simira video ng'eya Nalongo Donzera, naawe gikole tujja gisharinga paka tunalama ngo mulanga gwaffe guulikika. Bagulewo airport ne quarantine eveewo. Abantu abatalina results za COVID-19 be baba ba quarantingibwa bokka. Naye omuntu nga Nalongo Donzera nti nzize ne results za COVID-19 nti I'm free from it. Era ziri valid za 24 hours za 48 hours. Banange mwali badde mutuleka ne tugenda mu family zaffe kubanga we miss them so much. We have lost a lot of businesses. Netuli stuck. We cannot travel because mutaddewo embeera y'okubeera nga abantu tebasobola ku affordinga quarantine eno gye tuva ffe tulina eno insurance bulaya gye tubeera. Insurances zaffe they help us ne zisasulira test season. So if at all our insurances bulaya zisasulira test season, tusaba mutukirize tuyingire mu ggwanga ffe mwe tugamba nti ye waffe era gye tuzaalibwa nga tuyingiddeyo ne validity eya
results za COVID-19. Mbasaba mwenna abanalaba video eno mugitambuze mugiongereyo. Mpozi nenebaza my designer of today abadde Briella yan designing ze today. She's my designer of the night. Nenebaza akoze ku lighting bamita Hamdale, akoze ku byokunywa ye mwonge. Kwegamba timu yange sinene nnyo ne hate nene because esobola okuproducing ekintu ekiri quality n'okiraba nawe noga yes omutindo gwegwo. Naye nga tusaba abakulembeze baffe mwenna abantu baffe mwenna abagenda okulonda temwerabira akabonero umbrella people power our power bwotuuke wali Segirinya tikinga bwotuuke wali president tikinga wali honorable Kyagulanyi bwotuuke wali member of Kampala abonja kujamba buulira nti ono. Hopefully you love my video. Follow my YouTube channel itibwa Nalongo Donzera. Subscribe Nalongo Donzera ye channel kuyoka kujja exclusivity ey'amaanyi. Naye nga tusaba obubaka bwange buno butambule bugende maaso. Banange mwenna share my video, subscribe to my YouTube channel. Eno video egenda kuyamba nnyo. Tusaba omukulembeze w'eggwanga mutugirewo quarantine, mu quarantine abantu abatasobodde kuleeta results za COVID-19 eziri 7 days oba eziri 24 hours. Bannayuganda baffe bangi bali mu kufessa bweno. Tulina bakadama bafiiriddeyo mu budde buno tebasobola sente za quarantine. Tulina abana bafiiridde Sharija, tulina abana bafiiridde Ekata, Oman, buli wamu. Tusaba mugule airport abana basobole kubanga bakisesinga okudda eka. Mubagambe bugambi tutaddewo etteeka buli ayingira jangu ne results za COVID-19 nga ziri 24 hours, ziri 72 hours, ziri 48 hours. Thank you for watching. Mbadde Nalongo Donzera omulungi mama muzungu Kawomera. Hopefully this video finds you doing well, but together we can. People power, our power. Have a good night. I sign out.